ensinkano y'abakulembeze b'amawanga Bulaya n'ekibiina kya NUP okubadde akikulira Robert Kyagulanyi Ssentamu, ssaabawandiisi David Lewis Bongoya n'abalala ebadde ku kitebe ky'ekibiina Makerere Kavule yagendeddwamu okwogera ku bigenda maaso mu ggwanga. Bambasada kubaddeko wa Germany, Denmark, Sweden n'amawanga amalala era ng'ensinkano eno ekulungudde essaawa 3 nnamba atekereziddwa mu bannamawulire. Oluvannyuma lw'ensinkano eno twogeddeko n'omwogezi w'ekibiina Joel Ssenyonyi n'alambula ku bibadde mu nsinkano. Kyokka agambye nti essira okusinga balitadde ku buyambi bwe bawaayo okuyamba bannayuganda, kyokka ng'obumu bannansi tebamufunamu n'eddembe ly'obuntu lye basabye okubayambako lye bagamba nti linnyiriddwa nnyo. Tubagambye nti ekintu ekyo bakigoberere nnyo kubanga bannansi baabwe sente zino zaabwe, ate sikiwa nti bannansi okuva mu mawanga gano bawaayo sente zino oba obuyambi buno bannayuganda batulugunyizibwe. Babuwaayo obulamu bwa bannayuganda mu ngeri emu oba endala butereremuko, so ensonga eyo tugisimbyeko nnyo essira. Bannakibiina babasabye nti baba basisinkanye omukulembeze w'eggwanga okubayamba boogere ku nsonga ezima bannayuganda okulaba nga bafuna obwenkanya naddala ku nsonga ezibeera zibanyiga. Katubagambye nti amaloboozi gaabwe geyongera okuvaayo kubanga nabo balaba nti embeera yeeyongera kwonooneka. So titwagala basirike busirisi. Yes, bagamba mu kyama boogera ne Museveni ne banne na kinaki. Yes, mu kyama kirungi naye amaloboozi gayimuke. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.